David Wasa Japuri abale ku VDA. Crispian Chiyichia, Crispian Junju omulangira nawe nkusaboje ku VDA. Chiwale bi mali nkusaboje ku VDA no Mohozi Kanyirugaba Salimu Sare. Njera mumpitiro mumpembe din lubo wasava abale ku VDA. Na kabinje kako na kabanyambi bakula nabo. Njera mumpitire abachise mu bom parliament bo nanga temwa udemo tibano baruda ruvuganya. Babele ku VDA no. Dentro lyo katujisimbule buli muntu agenda kutegeera kibaita video oyolwaleero kampisewa karangak ateka koma lero kawulira ko wano lokatandika njala tegeza mwena abagala kutambulira ko mugwangala ya Canada ntino conference jeri egena tanika conference ene jakubayo abajita the third annual international summit international annual gender based violence in the summit of our conference ya kubira mu gwangere ya Canada ejatangira ko zumuza biri mwenda omwezi ogwe 10 ogwe mwaka 2022 ekomekereza ngana ko zumuza mu December 2022 omulama gwayo ujja kubira gender based violence and intersectionality omuntu yena agaro okweyunga ku conference ya ku seminar eno ejja kubira Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5 Ngoyagala kumanya bisinga wo buza omutesitesi wa conference na basemina ino omuchara Dorin Kajumba kusimye iyo mongaro eri kasalaba M mokaga nye musanvu mwenda bili mwenda 0 satu nya 0 oja kuba omufuna akubuli ya biche vietagisa okoyunga ku conference eyo bulichimu oja kuba okitegedde kale ngenda bawa akalozo mbawe chigula luji na inga sina gende yo njala kuita mwena abaganda ne bana Uganda ngatandika video ya lero abaganda de kitegeza fa bogero lulimi oluganda omuntu yenna nga akiriza muwanga nenono no bulombolombo atengo sangwa mboganda atenga muwasisira na obero muganda yinsoro akyo kuita buchi obuganda clusters mushitegeta bulungi gwagule taka mboganda tuli muganda wafuka muganda mwena chibaka katako kubange chili atabala chichili anasiga dewaka mwemvao nga sina genda kalozo wa dechi kwa roji njana kusoko kwa za banda Uganda mwena nga sao dem buyomwa kote simu ye eyo mungaro za Twitter smartphone no isao edobozi nga totide ngokoze akatambi obango genze kumutimba gana wosanzi batesa no isao edobozi eyo mwanguka nga osaba sabasajja kabaka aletibo yonna ya kukusibwa na atuwalibwa njero kubaza mwanyinaze muganda wange jaja koja senga mwena abakoze omulimu ogwo ngenda bagambe ekigambo kimote muzikiza ekigambo kimote muzikiza gwatanda chikola obolidde muganda olukwe oba weridde olukwe ebyafa bidiringa tetwagala bidiringa ne kumulembo omutebi tetwagala bidiringa ne kumulembo gwa fagot so ina social media ngo sobolo okoyisa omumwago noyogere ensonga yo neri neyitawo luite wali nga omitimbagano gino myaka jaba jaje ne bajjajja fete wali omitimbagano gino njagala okole kyo ino okola ngo okoyisa omutimbagano guno nga tosasanyiza ntungo otekeo kye Twitter demonstration nga tubanja sabasajja kabaka mu ngeri yo nesobola kobere musoga kobere munyolo kobere mutoro koberane nga obera mu Uganda era ngo wangalira mu Buganda nkusaba mu kikole neera neera twagala kulaba nga sabasajja kabaka bamujja kye bamukukusa okumutwala buli kimu mubadde mu kyagala kiwulira olwaleero mutambuze video kubanga enetera okutandika katugende ku kalowoozo kale njagala mutagingire omukyala gwe bayita Anita Mongi njagala mutagingire omwogezi wa parliament omukulu Chris Obole mukalowoozo kaleero njagala kagende eri omukyala Anita Mongi ne mu kozi wo Chris Obole okusoke ndanga sina kate kaunjira soka bategeza gwe buli ali ku mutimbagano ngo okimanyi nti ogenda ku Twitter no wandika ku mitimbagano ejenja wulo ngo olaga obutali mumativu okuwa ekiwamba abantu ekiri mu Uganda ekitta abantu obuli bwenguzi na buli kimungu okikola kitegeeza omulimu gw'okola tomanyi biguvamu bibi baguvuddemu njagala obbe bazannyo na mwabatadde demonstration okubanja muganda fufa ofisitiri masaba ne baganda bafa abalabatalina mannya abakwatibwa buli lunaku nkiddamu njala nnyo okubaza ba comrade abakola video nga mudimandinga muganda fufa ofisitiri masaba ne baganda bafa abalabatalina mannya abakwatibwa olw'okuba nti baagala change aboogera ku nsonga z'eggwanga mubale nnyo mubalire ddala okuba nti mudibandinga ekintu kimu muganda fufa ofisitiri masaba akyabuze
tetumanyi wajali nenga bamuwamba eba mutwara byonne binaddako manyi musajja mugumu ajja kweberiramu ajja biitamu ajja tubulya bwanaba nga sodo kusurvivinga nenga yesimu tutambulira kale mwenna mbagala nnyo okubebaza nti mwebale kukola mulimu ogwo. Katugenda mu kalozo kalonga kagenda ewo mukyala kubayita Anita Amongi ne mu mukozi we Chris Obole mu kalozo kalero kenjagala obawa bakategere bulungi nnyo. Lwaki njagadde okuwa akalowoozo kano? Akalowoozo kano kagamba nti obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Nti mu Uganda abantu bangi nnyo tebeebuuza nga bagenda okukola ensobi. Omala okukola ensobi ate ne balyoka bajja beebuuze. Mwenna mukimanyi bulungi abadde ku social media ebbanga lyonna. Nti waliwo akavuyo mu Uganda ak'okubba amabaati agaali ag'abakyala n'abaana abanaku mu kitundu eky'amabuka ga Karamoja. Era ne kitambula nnyo nga kyalimu Anita Amongi, kyalimu Nabbanja n'abalala bangi nnyo. Naye abazungu balaba ensonga zino mpolampola kasita mba mbatwalidde report. Njala bategeeza nti omukyala Anita Amongi, omukyala Agnes Nandutu ne Mary Kitutu bonna baminisita awo ne ndoza babasuula babataddeko envumbo ey'obutadda mu ggwanga lya Bungereza ne mu nsi za Commonwealth. Anita Amongi kye baamukoze obubi nti ye n'ebyobugagga ebibadde mu ggwanga erya Bungereza baabifriizinze. Abadde alina ennyumba mu kitundu kye bayita Kent era nga alina n'omwana we asomera mu Kent University era ng'eri Bungereza. So baafriizinze ensimbi ze ziri ku akawunti ne propati ze z'abadde alina mu ggwanga erya Bungereza. Kati kino kyanyiizizza Chris Obole olw'okuba nti balina entegeera y'emu naye najja n'akola ekyekisiro obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Omukyalo ono abadde nga ayogeranga ajire bana basajja ekisungu tulubabasi ne bazitwala mu mawanga gaabeeru baleka eggwanga balisse bone batwa ne bagenda investinga ssente ebweru. Kati baba ebintu byebatandise obikwata batandise okkuba enduulu. Lwaki ngamba omukyala Anita Amongi nti buli lwebamukolako ekikyamu ng'oba bagenda mubonereza ng'agamba nti yesi bakutte eka ly'abafuzi b'empanka. Nyabo mu kiwandiisa ekyafulumye nga kiriko sanctions zo tekwabaddeko kintu kyonna kikwatagana bavuzi ba mpanka. Ekiwandiiko kyabadde clear ng'amazzi nti ovunaanibwa okwenyigira mu bikolwa eby'obuli bw'enguzi n'okubba mabaati period. Kati gobojja n'ogaba buli kimu kye bakuteekako nti kuliko okuvuga empanka maama leka kubuzaabuuza abantu ekyo tuyita diversion. Kkiriza nti Abungereza baggobyeyo toliddamu kulamu kugenda mu nsi yonna nga Commonwealth. Toliddamu kwetaba mu kintu kyonna kiyitibwa activity za Commonwealth. Toliddamu ne mu nsi zaayo zonna kiba kitegeeza gubaako kubiwawedde. Kati obusiru butta ate n'abasiru bakula ate bazaala. Bwe bamaze okuteeka envumbo ku Anita Amongi njala sooka bagamba nti ekintu bw'oba nga tekikulidde tokirespondi nga tokiddamu. Anita Amongi okuwandika ebbaluwa nga mudda mu bbaluwa wasakyoli Bungereza ziyako kitegeeza ti ekintu kyabalumye. Ekintu bwe kiba tekirikumye nga tekikubatharinze tulina kiddamu. You don't reply anything if you are not hurted. Bwe tuli hurted to reply nga kintu. That means bwe mwakoze ekiwandiiko nga musinzira mu pali kitegeeza ekintu kyabalumye. Tewakomye okwo. N'osindika omugwagwa w'ono najja n'ayogera bw'ati. Njala mudda mudda kikantono nnyo. Yagambye bw'ati. The anti-obstruction law was not the initiative of the speaker, but an overwhelming demand of the Ugandan citizens who believe that Ugandans have a right to preserve and promote their own sexual or marriage culture and norms. Uganda is no longer a British protectorate to wait for orders from Buckingham Palace. Alright, wude tu inabuto. Oyogo bayita o Chris Obole omwogezi obaye yakwasaganya ebyempuliziganya mu parliament. Ono mukyala Rebecca alitwala kadaga yaleka amugobye nga mubbi muzibu. Kati yayogera ebigambo mukulu Chris Obole njala soka kugamba. Nga tonnayogera soka weebuuza omutwe gwo n'obuwongo bwo kikyogenda okwogera ekisookera ddala. Okuvaayo gwe okuddamu Bungereza ebigo bye yakoze kitegeeza nti byabalumye kyekisookera ddala. Ekyokubiri tebannayogera ku kintu kyonna kye bayita kyavuzi ba mpanka. Ekyokusatu bw'ogamba nti Uganda tekyali ttwale lya Bungereza era tefuna biragiro kuva
mu rubiri rwa Queen oba rwa Charles nacho chicham urinsonga Buganda oba Uganda Uganda protectorate ya Bungereza yajikumba bukumi not a colony kati bwobanga ogamba nti Uganda tefuna bilagiro kuva Bungereza era nga tekyali anda Bungereza nkusaasidde bacha akwata obwongo bwo era okyali musibe gwe ng'omuntu fo abantu bagamba tuve musibe abazungu muganyi lwaki okyali musibe bwogamba nti toli colony oba protectorate ya Bungereza oba toli twali bya Bungereza ebbaluwa ba ebbaluwa gy'owandiise ng'oddamu Abangereza wajiwandiise mu Lungereza lwaki si mu lulimi oluzaalirwa na ku nnimi ezimu eza Uganda Blaine is a monk lwaki wadde oddamu ebbaluwa nti wajiwandiise mu lulimi ezimu ku nnimi ezinnansi kale wandigiwandiise mu Lusaga oba mu Lugisu oba mu Ludaba bw'ogiddamu mu Lungereza kitegeeza nti bakyakukutte n'obwongo ekyo kimu bw'ogamba nti toli era tofuna biragiro kuva Bungereza nti era toli anda their colony kitegeeza gwe musiru lwaki kankodde ekisookera ddala mukyafuna kye tuyita UK aid loan okuva Bungereza kitegeeza mufuna loan okuva Bungereza okitegedde bulungi nnyo olulimi lw'okozesa lwabwe Parliament gye muteeseza mu fomate yaayo ya Bungereza okitegedde bulungi nnyo mukyalina n'enguudo ze mutuuma amannya ga Bangereza nga mweziri Johnson Street Albert Cook simanyani kitegeeza gwe kennyini gwe musiru atategeera kubanga byogera mwagaana okulonda olulimi lw'eggwanga eggwanga lirina okubeera ku nga li independent kati kitegeeza oli musiru gwe nkuvuddeko sigenda kukulwako tekabadde akalowoozo kaalo katugende mu kiggula luki mujja kitegeera anti mwagamba president agenda kuyimba buyimbi kati ebyavudde mu kuyimba ate n'ebira bijja mu gw'omunana waliwo bijja bijja kuba binene nnyo ekiggula luki kyali njala kiwereza buli munnayuganda gy'oli kansipirenti kinaakunyumira ekiggula luki kyali ngenda kijja mu lugero olugamba nti obulamu mutuba botaguwembera togufunako kya makulu obulamu mutuba botaguwembera tofuna toddamu gufunako kya makulu lwaki obulamu mutuba mwenna bakaddugala bannange naddala abaganda ne bannayuganda mwenna omuti omutuba mugumanyi nnyo Katonda yagutuwanga gwe muti gwe twajjangako engoye zaffe ez'obuwangwa ze tuyita embugo era bajjajjaffe naffe zetulaki si kyatunyumiro zambala ne omutuba ogwo bwe guvaako olugoye olugoye balukola batya luvaako lutya omutuba ogwo lwe twandiyise eddiba lyagwo mu bakola olubugo omutendera mu bayita okujjako olususu lw'omutuba bakuyita kusuubula nti tugenze kusuubula mutuba kati si kuno okusuubula nti wagenze kusuubula ndibota ngatto oba ngenze kusuubula mpota nedda kulwa bakuyita kusuubula mutuba oba kwe kulinga okugujjako olususu olwo mwetukola olubugo wa mwetukomaga olubugo kati bw'omala okusuubula omutuba ogwo bw'oba oyagala omutuba oguddemu okuwa olugoye olulungi era mbodde obulungi oddamu n'owembera omutuba ogwo bulungi nnyo osobola okukozesa obusa bw'ente n'ogusiiga gwonna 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 w'ojja eddiba eryo n'osibako ekireka obuzibu oluganda lunene nnyo ekireka atakimanyi nakyo kankikunnyonnyole ekitooko okiraba endagala oziraba nti ye endagala ziva mu kitooko ekyo nga za kiragala ne bwe zigenda zikulirira zitandika okumyukirira bwe ziva mu kumyukirira zifuuka essanja kati kye bayita ekireka lwe lulagala olutandise okuyingira okuva mu kale ya kyenvu nga luyingira okugenda okufuuka essanja kati oddira olulagala olwo n'ozisala n'ogenda ng'olwetolooza ku mutuba ogwo gwennyini gwennyini ng'ogusiba bulungi nnyo ng'omaze oteekako obusa oba otaddeko obukutiya obw'obuso nga bw'osibyeko ng'otaddeko obuyinza n'okukozesa ettaka n'ogusiba bulungi nnyo n'oteekako ebireka ebyo okukobayita okuwembera omutuba
olyokoddemu obufune lwaki mba wadde ekiggula luggi kino. Gwe muntu akera ku makya n'ofuluma n'ogenda n'okola naye n'otafunayo kadde na kamu kawumuzaako bulamu bwo okulya ku ssente ng'okimanyi nti gwe yingini. Muganda ng'ali ewakali mu diaspora, omusajja omu yayimba akayimba n'agamba nti baana bange mujjanga ne mulya nti bwe ndivaawo mulikomba endagala. Naye naawe njala kugamba, mu biseera byomala ng'okola omuzira gukkuba, enkuba ekkuba, ovuga boda, ovuga taxi, funayo akaseera oli ku ssente zo kubanga gwe yingini. Ebintu byonna by'okoledde ebbanga olunaku lw'ozikira, omuntu atayogera naawe yajja okusooka okujja okuyingira okulanga bwe banaaza omulambo guno ogusiba bakuteekeyo, atandike okubuuza ebyapa webiri, endagaano n'ensimbi ze walese ku akawunti naye ng'abadde takufaako. Kati njala kugamba, mu bintu byonna by'okola funayo akadde ogenda olye ku ssente zo kuba gwe yingini. Bw'onooyabika buli kimu ogenda kire kuno ku ssente tuna kye tutwala. Naye gwe n'okolanga akalogwe nga n'akalogwe bakawa omuddo, nga ne weerumya nga bwerumisizaako lufu bagenda bitunda, obulamu tuba bw'otaguwembera toddamu gufunako. Funa akaseera olye ku nsimbi zo. Kigula luki kiwunde. Ngera tusimbula video. Video yalero njagala tujukwa tempora. Boma nyinti gubongo wabutono, video ni wande badu jivaa. Kuno jisa kumitimba gani mirada. Njagala mungu wate bulungi. Buli kigambo kye ngenda okwogera njagala mungu wate bulungi. Ngenda kusoka kuyisa obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka. Abaagala wa dini sava n'ebyobufuzi muninde nga mazo kukola wakati wa video yenu. Ndio kemba sunsulye buli mbwa. Atusoke tugende ku video ya tulese katika tandisa. Nchimanyi bulungi bwenna abaganda n'abatali baganda nga mwagala Ssaabasajja Kabaka. Buli lwe tuba tuli ku mukolo ogwa Buganda n'ogwa Uganda, bakuba ekitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda waliwo akanyomero wekituuka ne kigamba nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abaatusooka abaafiirira ensi yaffe Buganda. Buli muntu yenna akawaayira ako akamanyi. Lwaki akawaayira ako tekaliimu Wasanya Karol Charles Peter Mayiga? Lwaki tekaliimu Bamasaza? Lwaki tekaliimu Mulangira? Lwaki tekaliimu Mumbejja? Lwaki kalimu abaana ba leero? Abaana ba leero be Baganda. Mumpulira bulungi nnyo? Mukanyomera ako oba mukatunnumba ako? Nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaatusooka abawalwalira ensi yaffe. Awo tebayimbawo Ssemakookiro, tebayimbawo Jjunju, tebayimbawo Nnaabagereka, tebayimbawo Charles Peter Mayiga, tebayimbawo Wasaza, tebayimbawo Wagombolola. Bayimbawo gwe Omuganda. Bw'osanga omuntu yenna agamba nti waaki oyogera ku nsonga za Kabaka, nababuulira ekigambo kye bayita ensoole. Oyo Muganda wa wiiki bbiri, mu Luzungu tuyita Baganda lingi oba Muganda lingi. Okitegedde? Oli wakugamba nti lwaki obuuza Ssaabasajja Kabaka gy'ali? Oyo si Muganda. Muganda wa njokyo era aliko ekibuuzo. Mugambe bugambe mu luyimba lwa Buganda oba mu kitiibwa kya Buganda mulimu akawaayira akagamba abaana baaliwo katulwana okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaatusooka abaalwanirira ensi yaffe. Temuliimu Jjunju, temuliimu Ssemakookiro, temuliimu Ssanga lya Mbogo, temuliimu Nnaabagereka, temuliimu Bamasaza, temuliimu Bamagombola, temuliimu Wasanya Karol Charles Peter Mayiga. Mukitegedde bulungi? Baali bategeeza gwe Muganda era nga ky'okola kye kiri mu kitiibwa kya Buganda. Tebaayo n'omu akubuzaabuza. Tugenda maaso. Ensonga endala. Tukimanyi bulungi nnyo nti abantu bangi baagala okwefuula Baganda nga si Baganda. Tukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka yakatugamba nti abantu bangi abaagala abalowooza nti balumirirwa nnyo Buganda kumbe be bafuuwa nnyo Buganda busaanewo abo nabo gye bali. Mulwanye entalo okujja Ssaabasajja Kabaka gye bali bamuzisa omutuusa olwaleero mukyazirwana olwa mukyazirwana.
ebyafaayo bidiringana bitya. Mu biseera gye byayita nga nange siri mu butuze. N'abamanyi ebyafaayo mukimanyi bulungi nnyo nti mu Bwakabaka abalangira battanga abalangira bannaabwe nga beegwanyiza okufuuka bakabaka, ekyo mukimanyi. Nga byebayambibwako bannyinaabwe abambejja okujjawo kabaka, ekyo nakyo mukimanyi. Bakatikkiro beetabanga mbikolwa ebyokujjangawo bakabaka, mukimanyi. N'abalangira bennyini beetabanga mbikolwa ebyokwekobaana okujjawo kabaka, ekyo nakyo mukimanyi. Kati njala kugamba, tebaayo muntu n'omu akugamba nti akulemesa okwogera ku nsonga zisaabasajja kabaka, kubanga ebyafaayo nebimanga si mu Buganda, mu Bwakabaka bw'ensi zonna ezisinga obungi. Abalangira battanga abalangira bannaabwe be basuubira ne bagenda kulya Nnamulondo. Olaba kibeerawo mmwe mu famire, omuzadde n'awandiika ekiraamo kye ne bakiringizamu ne bategeera ni agenda okusika, wallahi bamukolera buli kyonna kye basaana ne bamuggyawo, eddamu erisigala nga kkalu. Kati bwe kibanga naffe mu bakopi tulwanira mmalaame ne tutta bannaffe be tumenti bagenda kusika, ate ku Bwakabaka ate nga mukimanyi bulungi nnyo. Kati njala bagamba, ne bw'owulira omulangira simanyi mwana amuteesa ng'ayogedde eyo nsobi, Obuganda bwalambikibwa mu ssemateeka atali muwandiike nti obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buyimiriddewo ku Baganda, si ku balangira, si ku bambejja, si ku Nnaabagereka, si ku Katikkiro. Buyimiriddewo ku Baganda. Naye ate singa Ssaabasajja Kabaka akyali w'akasujja, avunaanyizibwa okubuulira Baganda n'okuteekerateekera Ssaabasajja Kabaka okulaba nti akyali w'akasujja n'assuuka bulungi ye jjajjaffe Kasujju Lubinga. Si wasanya Charles Peter Mayiga w'omulangira n'omumbejja. Mumpulidde bulungi nnyo. Kati olita dawo n'akubuzaabuza mbu ate Smejjunju yayogedde ndo. Talina mukwe lyonna wayimirira kuyimirira kwogera. Njagala ombuulira ejjunju mu America gyali gye baamutadde ku mikolo gya katabaazi gya Semwayi Mayiga gye yamusindiseeko. Amaze ebbanga ki nga talaba kitaawe. Njagala ombuulira ejjunju gye yagenze ku mikolo gya Semwayi Semwayi yategese egiri mu America esimye Buganda bwemusimye Buganda egyo emikolo gya Mayiga ng'ayita mu Semwayi bategese emikolo egyo. Omubuuza amaze ebbanga ki nga talaba kitaawe era ayina obuyinza okwogera ku kitaawe? Tabulina. Kankudde mugobo yagala kutegeera. Bw'abanga oli Ssemaka olina amakaago, gwe n'omwa mbadde nga nti gw'oba olina amakaago, omwana we yalina okusaba olukusa okukyaza abagenyi. Bw'abanga agati munene nnyo okusinga gwe, lwaki akusaba olukusa okukyaza abagenyi? Njala mutegeere ekigambo kimu nti Obuganda buli matigga olw'abantu abatamanyi bulombolombo na nono nga tesijja bbaniya, kubanga abayita Abaganda bangi nga tesi Baganda. Kati mbale mwira kyemwagala kyemwagala okuwulira. Kansooke mbazanyira akatambi kano. Omanyi nabagamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma munnange okwolesa obwerere bwayo. Omuganda yenna akatambi Museveni ke yayogera nti kaka sigena balu isayo kaka. Now, if you hear a Muganda talking Fungaba Baganda, you know he's an enemy of Baganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies as we have done in the past. Boli Omuganda ng'agamba nti ffe ng'Abaganda ng'Abaganda, mulabe wa Buganda era mulabe wa Uganda mulabe wa Africa, tujja mukolako nga bwe tubadde tumukolako ebbanga eriyise. Era ng'Omuganda n'ogamba nti okyali awo otudde owuliriza wasanyaka Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenga nyana akabinja k'Abaganda beeyita Baganda bawiica bbiri, mba nkusaasidde. Eyo ka statement ekumala okutegeera kikyoliko gwe ng'Omuganda. Tetugenda kulwawo. Njala muntu agingire, abantu mbasabye bataagingira, tulyoke tusimbule video eno buli mu agenda kutya. Omukulu ono mu katambi kano nabagamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo. Omukulu ono yayogedde bw'ati,
akatambe kalu mwaka uli dene mwate muna kauli ya kowa ingi alamu kauli ya buru unji nyo muli wakamu tegetu waga nusaja simo ganda Kabaka eitani eita chitafe kaso kenzi leko na wano burungi nyo nakano mukauli ya burungi nyo abareta enjogera kusamutoja kabaka wangale bali nunu abareta Engombo ya Ssaabasajja Kabaka awangaale bali nono ennono bantu bolombolombo bikolwa abaleeta engombo Ssaabasajja Kabaka awangaale bali nono mbagamba nti buli muntu uliriza ebigambo bino ng'oyagala okumanya akabana akatuufu njagala ulize bigambo kali akasose ndi kabaka yita kitaffe olina kano kengedo baddiram oliko manya kabana akatuufu muri bulungi nyo abaleta enjogera kusabuza ja kabaka wangale bali nono kabaka chintu bwe yamalo okutereza bino bitutambulira mu leero nagenda okuyiga teyadda Beyalina abone batayogera baga bagamba ikintu abuze abamu bagamba bamutirayo abalala nti nsolo ze zamutanga ayiga naye olwokuba baatya nnyo bagamba bugambi Ssaabasajja Kabaka awangaale abali eri ebbali baleme kulowooza nti Buganda evuddemu omutawaana gyekya Abaleta engombo egamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale bali nono. Mu Buganda tetulina bantu bayita bali nono, tulina Baganda. Abaganda bayimiriddewo ku bulombolombo n'ennono. Ennono si bantu, ennono bikolwa. Ssaako obulombolombo. Ate era mu Buganda tesobola kugamba muntu awangaale ng'akisizza omukono mu ngabo naddala nga mutanda. Tetugamba muntu kabere muntu wo ng'afudde nga si Ssaabasajja Kabaka tasobola muga nti awangaala awangaalire wa. Tosobola kugamba muntu wo ng'afudde taata we afudde taata munnange wangaala. No. Omutanda Ssaabasajja Kabaka awangaala. Nga atudde ku Nnamulondo ekyovula nti bw'akisa omukono ffe kwe tuyita okufa tumuyita Ssekabaka kubanga abaakisizza omukono mu ngabo era tetugamba nti awangaale teri muntu mula teri mufu awangaala teri mufu akola ki awangaala omwami ono kyakola bakiyita reverse psychology mukuteekateeka kwali mukuteekateeka Abaganda ku kiki ekijja ali mukola omanyi buno busajja bwasoma Soviet Union politics mwenna batamanyi Soviet Union politics ye politics Museveni gwazanya Mayiga gwazanya bakuteekateeka nga tebannakola kintu kigenda okugwa nga bamaze okuteekateeka otokoga twakimanya kijja kubeerawo tewali kyakkola oyo Soviet Union politics Museveni gwazanya ne Mayiga gwabazanya ali mu kubateekateeka yensonga lwaki ayogera ebigambo ebyo naye ekiri atabaala kyekiri anaasigadde bujo sijja kuleekaana nnyo na musajja ono lw'ensonga mulina kye mwagala okuwulira kyekirwa Bwe najja ne mbagamba nti omutanda yakyala ewa Kasujja ngenda kuz'omwezi abiri mu lumu omwezi guli oguwedde tewali mmengo yavaayo n'ayogera byomu yashirika paka ng'emisinde gikozeeki gituuse
kuruomu kagaru ya janagani sawa sanja kaba katari uo nenzi jane mbasa njila katambi kangine baganti ya aru na bali imba bali nente kateka sawa sanja kabaka wabuganda buli mwaka abeda ne programu enteke teke eyo kusima arabikeko eri abantu be. Programu zino zimanyikiddwa bulungi nnyo. Esooka nga galawo omwaka mu lubiri emmengo mu nkuuka Ssaabasajja Kabaka teyalabikako. Ku mazaalibwa ge ku misinde gye mwaka era okudduka egitali gya Kabaka egyali gya Mayiga teyalabikako. Masaza kaapu mu kumuggalawo omwaka guli teyalabikako. Leero bwe tubadde nga tubadde nga wasanyagulawo empiira gy'ebika by'Abaganda Ssaabasajja Kabaka teyasiima kulabikako olw'ensonga nti baalina mission. Omukulu ono mu katambi kamu yagamba nti kati nze sisobola kuleekaana n'abaana basajja nga nze nsobola okusinziira gye nsinzidde ne nsobola okuyita abantu emitwalo kkumi ne bajja. Naye kiki ekyatuuka ku masaza ku bikugula ebika by'Abaganda emitwalo kkumi gy'alagawa? Mayiga abantu tebakwagala nga gwe baagala Ssaabasajja Kabaka nyongera kujjukiza so si gwe baagala Ssaabasajja Kabaka. Nolwekyo komya akamanyiiro akasumagize eyalira teweyita kyotali twagala Ssaabasajja Kabaka. Kasooke mbazeeko emabega ekigenda okussa Ssaabasajja Kabaka nga bagenda omutta beebano wano wammanga bakuliwa yoseriti bahaburu watabaiswa mutabani wa Kareche zinsia temzeze nsanga bisiwe Museveni mutabani wa Muhoozi Kanyerugaba Janet Kembabazi Wasanya Karoli Charles Peter Mayiga John Katende Douglas Muchibi Apoli David Wasajja Sara Kagere mwala wa Peter Mulira Agnes Naloga mwala wa Walusimbi Mpanga Sako Neba Wawe Gwenjo babu ulirako kefuja kawo. Echigendo umusa Ssaabasajja Kabaka chichiruwa. Ssaabasajja Kabaka, ebintu bingi bade baamu kweka, bada basajja ne bagabana ettaka lya Buganda na buchimu. Bipata yaga la kufiwa. Atenga bamu yitako, emparana kasigu. Mujukila bulungi nyo, nti ngabu mbategeza wali, nti ungatandika video. Nti mbwa Kabaka obwenja olukwe tole nsio na abalangira batabalangira bannaabwe era abalangira batabakabaka abaliko nembyo bufuzi abafuzi bazze batabannaabwe nga n'ekyokulaba yokuganda fiyo takojjawo so si kipya kati buli mwa kitegeere bw'oli omulanga bamukozesa okwogera ebigo byayogera eba bamutegese siteti bemutegese so si Kabaka obuvunaanyizibwa bw'Abaganda era tebakusiriwaza. Kati omukulu John Katende ye master planner okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Iranga otogerere sawa zimatuza meeting ku meeting okulante Ssaabasajja Kabaka tadda. Mujukire nti waliwo ebya 5 twagala bidiringane nga ffe wetuli abaana ba Buganda. Ssekabaka Daudi Chwa yakisiza omukono ebweru w'eggwanga oba ebweru wa Buganda. Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa na ye yakisiza omukono ebweru w'eggwanga lya Uganda oba ebweru w'eggwanga lya bajjajjaabwe lya Buganda. Na kino bwe batyo bwe baagala okikola nti n'omuzzukulu naye akisiza omukono ebweru w'eggwanga bo bagabane emmaali na buli kimu kisaane nga bwe bakyagala. Manyi okukola video zino si nyangu za kuluka information ng'ogijja mu ngalabi y'eno bw'eti ng'etambula nga bwino oku ndoza mutegedde bulungi nnyo. Mutagengesi dini sava wendaga nchari wano. Wendaga. Duza mutegede bulonji nyo. Najja na imba kubira umulago kutakumula. Imba ganti Ssaabasajja Kabaka ya wambi kwa. Wabula. Sava gamba anti mamu wambi wa motute mchifo gundi bagundi bagundi. Ebisele bisinga mchetu ita intelligence. No kuongero kufuna information edako nedako. Towa yo. Chikumi ku chikumi ku information niyo kubanga obo wo mulabe wo okwetegekera chechiddako nchidda nchidda bwenaje ne baga Ssaabasajja Kabaka awambiddwa saba wa byonna kubanga
nango omulabe muwo obudde akole buli kyayagala nga mulaba information emu ngisigaza nga njagala kumanya kikyazaako mbamba tegeezezza kye mbamba tegeezezza nga ngoberera saako bulya nti bamututte wano bamutadde wale mutadde wale mutadde no kubanga nze system yange ne intelligence yange siwa mulabe chance kwetereza no sichikola kati vidi yetandise kavudde kuwanjula teba yo omuntu yenna kugati Ssaabasajja Kabaka ali mu America ekyo kifu teba yo omuntu yenna kugati Ssaabasajja Kabaka ali Bugirimani ekyo kifu teba yo omuntu akugati Ssaabasajja Kabaka ali Bungereza ekyo kifu bwe fufurufu nkiddemu teba yakugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu America teba yakugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu Germany nti ali Bungereza nedda Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo bwe yawambibwa yatwalibwa ku lukalu lwa Africa mu ssaawa zino we sigenda bawa nsi na kifo waali kubanga nze omulabe entambula naye reference njazire ne wetu bali mu International Criminal Court obanga tuli mu koti y'ensi yonna reference njazireeta nenjala tegeeza abaganda mwenna Ssaabasajja Kabaka yawambibwa n'atwalibwa wakati wo mu Central Africa ne mu Southern Africa Central Africa ne mu Southern Africa ne buli kimu ekitambula tukimanyi ekigenda maaso era tali ku bujjanjabi bamuwamba akomawo tafuna kuba talina musawo ku lukalu lwa Africa bano gye bamuwamba omutwala kati gwe alina obwongo n'omutwe ogukola osobola okukozesa intelligence yo n'abaganda abali mu security okubuulira Central Africa ne Southern Africa golondewo naye nga ffe tumanyi lwakuba nti twagala kuwa information 100% kuwa mulabe waffe kuddamu okwetegeka kukola kyalina kukola so Peter Mayiga John Katende Agnes Nabaloga Semwayi Iso Muhoozi Museveni we know each and everything ekisokera ddala mu meeting yatudde olunaku lwajjo mu maka ago mukulu John Katende nannyini Ebons yabaddemu mukulu gwe bayita Mpanga erimu John Katende kennyini Peter Mayiga Douglas Muchibi David Wasajapuli Sarah Kagere Agnes Nabaloga mwabadde ku ttaka hiyo ebuyenga mu maka ga Katende mu meeting eno mwagambye temumanyi butia omuzimu gwalumye gye kujja information era ndoza mwakyogedde bulungi nnyo kubanga nange kennyini semanyi ne nabagamba nti mwabatali baganda kijja batwalira obudde n'abeyita baganda okumanya nti omuganda mpisa na bulombolombo na nono era ne mbagambe enkweze mukulu okusaanyawo Kabaka ne Bwakabaka n'abanyalwanda be mukukuta nabo nabo batayi information nakyo mukimanye ebisigadde byereeta byokka ne mutukaluga nti alumbu yalika alina omwana wa Kabaka gwakwana mukulu John Katende njala kugamba musajja mukulu myaka gikubidde akatambaala sikyakwana tebankwana sikyakwana tebankwana nze akali enkoko kaafa tekaliiwo kyobomanya ekyokubiri nze sinze muntu asobola okuyimirira mu bigere ebyange ne nesimba mbwenyi bw'omumbejja nti mutokota tekisoboka kuba sibamanyi na bamanya kyovula nti mba ntandika vidiyo zino nsooka kubuuza ku bannayuganda abalangira n'abambejja basava ne bannava kubanga mbawe ekitiibwa katugo bw'ogamba tisimanyi n'omwana wa Kabaka akumukubye kafu muli kacyamu okitegedde bulungi nnyo era omweriko mwena mwakiriza bulungi nnyo nti mwagala gavumenti ya yosiri eyongereyo abatujju
bagende bakole kye bakola kyonna okulanga bamaliza Ssaabasajja Kabaka. Temwagala dde waka kubanga mukimanyi waddire waka kigenda kubeera miwunyo. Ekyo nga muli mu meeting eri ku ttanka hiiro omuyenja. Ndoza mwasindiseeko n'omuntu omu amannya ge ye Pawulo ajje kuwa ne Butuluki ano. Alemo sonyo mukatona ndoza mwasindiseeko n'omuntu omu wano Pawulo ajje kuwa ne Butuluki ano onye muzukulu wa Lumbuyo nayogera mukoleche mukola kyonna njala bagamba gwe ko mwasindise nga mwewulira bwabanga njagala gende ku polisi yonnene mu Istanbul mu kibuga takubagende ku Ministry of Foreign Affairs ajja kunfuna na iki tali echo mwegendeze abaganda abeta bamukutta Ssekabaka Daudi Chwa. Abaganda abeta mukutta Ssekabaka Muteesa. Famile za mtu zimanyi era namu abaganda abeta bimukutta kwagala okutta mwana wa Muteesa Mutebi. Nze ngamba mwamutta mwabatanga lulinga information tesobola kutangula kati kijja kuba kizibu nnyo kubanga twagala kutegeeza abaganda kye kigenda maso ku ssaawa zino. Mu meeting ere ogwo mwasindise Pawulo musaasidde kuba gwanoonya tabumanyi. Bwoyinza okubonda ku video kunoza nti odaba yono ayogere sawa zito. Naye nkusaasidde. Ekyo tukivuddeko. Genda mu maaso ng'onoonya. Ojja kunfuna. Mayiga mu meeting ere yagambye. Tugenda kukola kyonna ekisoboka. Nga tetwagala kukola nsobi yonna. Tujja omwami ono kubanga tachali wa mugaso kubanga bw'ogamba tumwongere bafune treatment tubanga abeekuba eggoolo tumwetaaga mu ngeri yonna nga mufu kubanga already ye mufu atambula bigambo bya Mayiga nga kkaatiriza ebigambo bya Mukama we namugamba kijja kuba kyangu nnyo okuteekako empologomento Richard Ssemakookiro mu musigale nga mutwala ebibugagga bya Buganda nga mbyagala naye akali amaggwa ke kagamanya enkyusa. Naye munaakozesa ebigambo ebikaawufu ng'omususa okugezaako okutiisa okukanga mujja kwekanga nga mweke nnyini mwekanze. Okutiisa sibikolwa wabula okutiisa wabutiitiizi. Abaganda baagala Ssaabasajja Kabaka. Abaganda tuli mu kkungubaga. Buli muntu yenna amanyi nti olina ekika kye weddira. Yessaawa ozire buli mupiira gw'ekika gwo togenda kobe musambi kobe muwagizi. Muzire emipiira gy'ebika. Muzire emipiira gy'amasaza. Muzire emikolo gya Bulange, muzire emikolo gya Kabaka gyonna egitekebwa Kabaka taliiwo. Sawa ya kwesiba bimyu, sawa ya kwesiba mbogo, sawa ya kwekalakasa. Buli muntu yenna azannyira mu Bwakabaka wa Buganda n'obuwangwa nene n'obwogenda kuleeta obuzibu. Mayiga okalya ddakaddadde envunyo ogirira mu katiko na yeekulinze. Emmundu ezikwewaza era ze zewazanga n'enguli obote. Ojja kumbuuza olwaleero obote yafanga ne Muteesa gwe yatta lwaki Abaganda bakyawala n'obote ngaate gwamuwalandirako yafadda ojja kitegeera nku. Mayiga Abaganda bakyawala n'obote omugenzi ngaate gwamuwalandirako Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa yafa gwe yatta naye yafatwa n'obetwalekerawo okuwalana naye otto guno omulembe ogulina essimu nga gutegeera gwogera information ne bw'ono ofungula obwengula bwo n'obulaga obuganda tolina kyogenda kukyusa. Sawa ya Baganda kwesiba bimyu, sawa ya kwesiba mbugo, teri kintu ki buli muntu yenna yetaba ku mukono oguliko ekintu kya Buganda oba olidde mu Buganda olukwe oba oli mu America oba oli mu Bungereza oba oli Uganda oba oli luddawa
oboli demugando lukwe. Banechiba sanya omo sajja mururufu. Na kuagala kusanya Buganda. Na njyo ngero kujukiza mayika. Nemo seven. Na omuganda alie kujukiza. Okuva lewa wangangu sase kabaka Frederick Luwangula Mutesa na wangangu kukire Bungereza lewa wangangu sase kabaka Daudi Chwa buli mkule mbeze ye na abadajia okufutu bala Muganda abadasa nyao Muganda ni yo Muganda taiga na kati oruwarile sawa zino chituli kubasanya Muganda obote kenyini ya sanya Muganda na kati daba sanya Muganda Omuganda atayiga wabachi. Omuganda atayiga wabachi. Na wawanga lila Muganda wagule takatiri yako gobie. Toiga wachi basanya Muganda ya kusenza wachi toiga. Chinochiba gamba. Maiga. Omuganda mpisa. Omuganda bulombo lombo na nono. Tolinacho sobola kola. Nebono uchikola. Ojia kuwa wekulidaka bazi kukulu. Nebo onogende sumba wanga, nogenda ruddawa, notambula ngolibu erere, nologa nokola buli kimu, omala bisera nga nyigira mu nzikiza, kubanga tolina kyogenda kola. Kale yosobola musanyawo, tosobola kusanyawo Baganda. Yosobola musanyawo, tosobola kusanyawo Baganda. Naye ate Omuganda awalala. Nekiwunya batakyakiwulyanga wakuwalala. So, bategeziza bantu baagala Ssaabasajja kudda nga mulamu kubanga jukira yabadde ava wa kasujja oba amuwambidde ne bamutwala gye bamukusiriza nze buli kimu nkirina details nzirina naye mbagettowa mulabewo budde kumanya kiki kyonna kyolina ku information yonna gy'olina towa mulabe budde kyobula nze mba nkola video zange nkola video nga naali museemu ayiwa mu SMC agaaniyo n'omuvubuka kiki kubanga mba mmanyi. The moment kastan kwa full details ya information ugenda kuchusa. Kati nzemba jagada nkusibaka. Liponko gambi guayagada ukumanya Ssaabasajja Kabaka jivamuwa ambide mamutuwara. Kebeda mu Southern Central Africa. Southern Central Africa uja mufuna. Na yenga bamo sirie. Bamo kula bulichewagada kubanga tebagada de Uganda. Na ye okwe karakasa kwa mwenga. Mwe karakasa mugenda kumagombola. Mugende mengo. Mwamba dembugo. Munonye maiga. Ne family na bantu wawe. Chijia kuwa chimaze gubi mukamuchi. Mchibia, mchitakete bulonji nyo. Eyembera, eriwo, olwari Buganda. Buli Muganda yena na yagali Buganda, sawa ya kweka na kasolita kutisa. Zuru wakubanti mune sina katano. Nandi badena na zambali ndenda kumgongo. Jume nandi isemo Indian Ocean, nandi tuuse. Teba yo Muganda wa wichi bili ya kutisa tisa. Kubanga tebamanyi chichi Omuganda chali tebamanyi mitende na buvunanyizi Omuganda bwayitamu kufuka Muganda kubanga bote baluma tere munyalwanda yita Muganda agenda kulumwa ngo Buganda busanyewo tere yita munyalwanda Muganda agenda kulumwa ngo akujieke ttaka kubanga bobi bali mu chintu echo Omusajja Mayiga munyalwanda futu badde mengo ali mukudda ku radio ayogerange ya noba ayogera buli kyayagala nga atisa tisa kanga kanga ne wono oyogera oluzungu n'olubala mu sefuria ekyobusiru kyolina era kye kimu kyengamene olikulisobole ogamba nti oli Muganda oba oli muna Uganda ne mulema n'okufuna olulimi lw'eggwanga olwogerwamu olutesebwamu oluli ku luzungu ate oga nti oli tewakolonizinga babongo Mayiga atula ku TV n'atandika okwogera eyeyita Omuganda njagala mbulio katikkiro wa Buganda ombu ati eyali atandise okweyisa n'okwebula nkanya ng'omukulu ono bw'atuula n'atandika okwogera ebigambo bino wammanga wanda kaplodi nze simanyi n'akabaza nyina ku Sunday naye ono kambwe kukuliwe chiti wa dani mulika tugende. Ila baza njila video bili then tugende kufili yetu. Video yani yori bali ya wasajia abafu. Jekonze mwche manyinti. Mburundi guno nandi katikio ya funyo kukuru bunji.
kubanga katikiro sigula oteka kabataka era sigula anjo abataka line number kituva tulayira mulinka limutabani wagundi bwamunyi uza mukitegedde jajja fono okumanya ensonga ekalubi bino bigambo bye katikiro ndeka kutuza nyakazanyo ogambye nti bweyabadde ava okujjanjabibwa n'atuuka ku kisaawo entebe ne bamuzaayo yamaze kuzirikwa n'omuyola n'omuzaayo eri gyava kabaka wali agamba titaliiyo ate kwotugamba tigye yazze dwaliro kirye wamutaddemu olwaleero luno lwennyini tubuulire otulage kabaka mu ddoboozi lye omanyige oba naawe oli muwambe fanga omusajja jima gyoli yogera nti oli muwambe bagganye kwogera bakwogeza bwogeza tutegeere nti naawe oli muwambe naye tuli bakoovu tuli banyiivu tuwe kabaka leka kutussa leka kutussa otwese ennaku tuli bakoovu era tuli bakoovu ate tuli bakambwe tuwe kabaka olwaleero oba naawe ng'oli muwambe yogera nti ndi muwambe ofenga omusajja wetuli newewunye ali mukwagala okutta Ssaabasajja Kabaka abeera mu mabaala nga nnywa mwenge kubanga ye ebyo bikola kati ndowooza awo katuveewo mutegedde information gye baamuwambira gye baamukukusa gye baamutwala mbawadde location gye musobola okunoonyezaamu ebisigadde mubanje Ssaabasajja Kabaka kati video egenze mu kitundu ekyokubiri mutagige dini sava n'akabinja k'abanyampi bonna bali ku social media aboogera bitakwatagana ng'empale za Museveni kisookera ddala ngenda kusaba comrade mwenna buli akola video ng'oyagala enkyukakyuka ngenda kusaba ekigambo kimu omukuru retadi kana kiza besige mumuleka akole emirimu gye gyonna mumuleka atambule ensi yonna please twabagamba ensonga zonna ezikwatagana ku FDC ne kiza mumuleka akole byayagala temumwogerako mumuleke ekyo nkibasaba ekyokubiri omuntu gwe bayita Mathias Mpuuga Nsamba n'akabinja kamuwaleke temumwogerako bakole buli kimu kyebaagala bakikole mubaleke bano ba YouTubers abali ku social media bavuma Kyagulanyi mubaleke let them be bakole buli kimu kyebaagala mubaleke kubanga okulwanyisa Kyagulanyi oba werwanyisiza abavuma Kyagulanyi mubaleke kubagwe mulimu naye wavuddeyo mwami omwajja n'akola ekigambo n'agamba yasobola okusuula nopo mu lunaku lumu naye ebigambo bino yabyogedde nga nange kennyini yali antuusizaako ebigambo ebikyamu ne mumuleka kati mukuru dini sava kansubirenti video egenda kutuka kwa wakuli buli omu ogenda kutia njagala musale sale video na mujite kumutimbagano gonna obegena ne kwa rujazene kuseni njagala egende yo omukuru tumalaka kamba tumalaka kamba yaya akasengule nyonye ekiro jobera nti ebege ete bwene kesa tegenda kukola ki kutuka jeraga okisokera dala njala tegeza mwenda na Uganda omukulu oyo mukozi wa kitongole echa criminal intelligence unit ekikulwa damulira azwero mukozi wa kitongole cha ISO ekikulwa katabazi the same time mukozi wa kitongole cha CMY oyo dindu wa server echo mukitegedde bulungi nyo echo kusatu musajja mukolobero bwengambo mukolobero ye muntu eyetaba mu bikolwa ebyobufere ng'afera abaana bagamba nti yali abatwala e Bulaaya nga talina kampuni ekola ki etwala abaana n'abakolako ebikolwa ebyobufere n'abafera ekyasinze okunjigula okutu bye bino bega byayogedde nopunjaji kubanjiteke kutaka kati we mbache mwagala I can end it seriously. Mbaleka bulesi. Amazima mbaleka bulesi mkole vya mwe. Na kubobi wa iniruari kiliza mwe interviewing one on one na ye.
gweroli manyanti nense chuse era sobola genda ku interview za banne bali batya batatya abamutia n'abayaya abafaanana batya mwe bakyali mweze sibatya kambabulire mazima sibatya mu yade n'olina kunoru kebese kendyeji bati okubiri kavudde kwanjula katandise mukuru dini lwa sava kansoke kwa shuwalinge oba nkuwe ekisuubizo kino tolifuna oba tolitulako bwenyina bwenyina ruba kyagulanyi sentamu omujjemu ekigambo wadomubuuza nti obumyu bwe bwakoze ekibwazadde tolikifuna kabere mukyala babi itungo tolisobola kutula n'embwenyi bwenyi omubuuzi abaana babakozezza atyo bamanajiza ati it is important tekisoboka enseta kumanyi katika njitegeze obuzibu bwo ekisookera ddala weetaaga osooka otwalako ebutabika bakkebere engala byo beekola bulungi olabika wayita tembo nga tomanyi obusungu ono obusungu abujjawa omukulu ono akoze programu nyingi omwani n'ey'okuwaliza mukyala kasiwuukira nti yatakasiwuukira mwabira bulungi nnyo n'enzija ne mwaŋŋanga era bw'omubuuza gye yakoma ne vidiyo eyo tasobola kukubuulira wa gye yakoma ne vidiyo eyo tasobola kukubuulira ekyo si kyekikulu ekikulu kyekirwa omwami ono alina ekintu kyazanya nga sinagenda ku information yennyini yennyini njagala mwotagingire famire y'omukyala gwe bayita omugenzi omugenzi eyali girlfriend we omukyala bamuyita Bolin mugintagingire ne boyfriend we bajje wano tulyoke tuluve ku ntono Bolin yono dini sava omuwala ono mbaga amuyita Bolin mukyalo ono bokula nabo n'abakutulokako bamumanyi bulungi nnyo omukyalo ono Bolin bwamanyi omukyalo oyo omwami ono bwati wakola ebintu bye mukusookera ddala munnamawulire yagasoma ekyo kituufu agobeddwa ku buli leediyo ne ttivi gy'omanyi mu Uganda lwakubega na mpisa mbi ne bamugoba n'asalawo yeekozese mu kwekosa n'asigala ng'akola emize gye egimu girwa si mufere mulwadde ate mukuluma teri yamukwatira nsawo omwami ono asobola okukolako emboozi nga nfu kati olw'okuba nti abantu abamu bayina amanye tebaagala boogerako ye kennyini ng'ate akusindikira omuntu we ng'ajja ayogera naawe nti owaayi musajja ono nze mumanyi ne tukoze tutya okubanga puroguraamu eno agiyimiriza obutakwogerako olinamu kasente kati olw'okuba abantu batyo boogerako ng'okwata akasente ng'okamuwa eyo puroguraamu ng'agivaako agenza akikola ebbanga okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu all along bwe yasooka n'amutuukirira ng'omuntu president n'agaana omumuggya ku interview n'atandika omukuba n'amusindikirako n'amutuukirira mugamba ayagala ssente amuveeko president n'amugamba sirina kye nsobola kukola ku nsonga z'oyogera kuba sizimanyi oluwadde mbogenda mu maaso kubanga sinadde n'ekikumi wadde ekikuba ennyonyi sikirina genda okole ky'oyagala awava okulya n'okukomba essowaani we wava obusungu naye nga baakozeeko ebikolobero bonna abadde abajjako ssente akakodya akabadde akakozesa akalivansi ekolonye ng'ajja nakukolako blackmail propaganda bw'omala n'akusaba ssente bw'ogaana ozzimuwa ng'akukalakata bwe nafuna obuzibu omwami ono yava n'akola vidiyo ngenda gizanyako eddakiika zigenda kubeera bbiri mbasumula information mugenda kutya mu likoodinge bino bye yayogera yakipayopayo olw'okuba nti tulina bye twetaaga okukkaatiriza oba kino kibayita breaking news kyetwandyagadde okuba n'amawulire agamekisifu ge tulinago olwaleero ate nolwo wasaava era butereku wano ku africa special
Never enough for Abamu Kalonet Global Services, Fidway's Property Consultant, Sisa, Kona, Abadabona, Abateka, Mesente, Ngampongo, African Restaurant, Wamu, Ne Sheikh Ziani, Omusomi Wedua. Tetugenda kuwawo chenjagalo kubategeeza kiri kimu after confirmed exclusive information. Confirmed exclusive information from our sources. Freddy Kajubi Lumbuye abanji gubamanyi na kemiko ali alimu Uganda elango wetuoge ilo kubesa wazino neme chingezo kubangi etandise urufanyi maru kumukunya uchanga ingira wanamukwangi ya Uganda awasajja ya basari bamtuwala genasi hali na njini senti the man of all seasons jeno Salim Sare akandwa naho wetuogele lugude kuno sagala mchamu kilirenyo na yemba huli denchechini uo wetuogele lakati bali mkunitinga TMC mbage sigena kuzanya vili kumanda jibate demi sana sava yo moromba ne mmoleka kolebole kasasire na kwayagala najja nakola ekinchichimu ku madamu zena Zedriga ne bambe ba parliament ba Noop ne tumuleka nakola bulichayagala na ye abaddai ne ekintu kyakola nga afuna mba parliament naba wensimbi bambegera information okuba mu parliament ne ya Noop bajimu wanajja na ayogera era mukatambike mu awuddenga ayogera ne Edi Mutwe nga muyisamu olugayo yayogedde ku foot so yomu kwesala kudamu kwa mabiki eyapule kubanda mbagamba da nga yomu kwa sources ze nabalala abadde bambegera kati bintu bya dako nga zaba nzo muito mu wasere sente zitali wonze yakola ko propaganda ne muleka wichi nga bina muoni nga muga todamuno olumba oba okulumba mtu yenna kola program zo todamu kulumba mtu wa chuka jireke tulumba chagula nyina waka ne mugamba weso nyu chagula nja kwa byanga wakana wagambye osobola kusula nupu gwo muntu omu na ye manyi go teka musengo sose no zimbira abwana bwe nyumba nilandiro dino musasula both wosula ne wokolera kiwandi sosokola kubanga tujja kisobola ekyo kubiri boga matogena sula nupu ojetisa ku mtu we kumenya owe pangisa munju otogenda kisula kya wajitandika danga ya katandika muganda wange toina kyosobola kukola just amajani goteka kuchaya amanji giga kubuza abo zirega kwambaze galubi noza ndi otegera niyo kutegera kutono nnyo kende za majani kale tukenda kuruwayo omukuru ono Dini Sava ogame to yagala kusula nupu ngero okoze abantu bali mu nupu kwa information kati nange ngenda kula golu wa lero tika kampuni ka katieni tsime TNT gano game mazike kubanga si mazima program yono jayita TNT game mazima bajita TNT game mazike si mazima kati program yono kampuni ya TNT game mazike njagala nkulagire ko lwente ngenda jikubanji sule utuvira ku video ngotate mate mamuntu wono omanya at na ubado ko saba nupo kubega babege bakuletere na ngenda koze sababo mumo na amanya ebiddako eddagala lyo muliro gubera muki omukuru ono mu information je mugenda okuliriza teri maloboozi gange kati ngabo yaganti ayiso asoro kola kovyo kusula nopu ne kakoleka akavuyo kakoleka akavuyo chitegere ne kansoke mbwa ko priyambo omukuru ono omwana gwe naba posting ndo nakura jo yamukwana namusigula kuva kumaka gabawe omwana ono ne bafuka omwami n'omukyala omwami omchawu na investinga sente mu business za dini na tuko kubanja sente dini agano sasura sente dini echavamu na kwato mwalono na mutta
na mutuwala mvuga na mutuwale wawe ngo mwala lirubuto wa miezi musanvu nga ne family tetegedde nga tewali wale postmortemu buli kimunga state yemu yambako katinzi nga bwe ngamba anti zibapita chemical ali sagala biteredde katinafe katukwaje ebisigadde muli nebaza buli muntu kwate simu yo njagala muulire ebintu bino mugenda kutya emitima gy'abasajja bano gwa rutinkudde kunaku olwessande ku ssaawa 8 n'ekitundu nali nva na ku chaki ngenda okuzzaako essimu nga ndabako ebifaananyi bye ekifaananyi ekimu nga ali wakati mu kkubo kyekifaananyi ky'akisidenti then ekifaananyi ekyokubiri nga kiraga ali mu yali mu mochare kuba kyali kiraga nti kyamisana ng'era bamubisa essuuka okukoma mu kifuba ng'ekifaananyi kisooka kiraga nti kya kiro naye nga kiraga nti yali ali wakati mu kkubo emmotoka ng'emukubye yali alaga nti avuddemu omusaayi mu nnyindo naye nga talina kiwundu kyonna ng'avuddemu omusaayi mu nnyindo naye nga talina kiwundu kyonna kwe kusoma messages ezaali ziwerekera ekifaananyi ekyo ebifaananyi ebyo ebibiri omuntu eyali abimpeereza era ng'ambuulira nti Boreen Bazaire yali afudde ng'afiiridde mu kabenje nti emmotoka yamutomera n'afiirawo mbulaga ebifaananyi ebyo byampeereza naye ku lunaku olw'omukaaga zaali ssaawa 11 nayogera ne Boreen Bazaire twachatinga ku WhatsApp chachi teyali nene nnyo tetwayogerera bbanga ddene naye twakoma okwogera essaawa nzijjukira zaali ssaawa 11:00 nanga mu mukaaga bwe twakoma okwogera yanaŋŋamba tuli bulungi tetulina ttabbu tetulina buzibu bwonna kati enkeera ssaawa 8 n'ekitundu ez'emisana wenfunira amawulire ago omuntu eyabika Boreen nti afudde yali ddiini wa saava ye yalangirira eya breaking amawulire ago era yeyafulumya ebifaananyi ebyo ebibiri ekimu nga agaŋŋalanye mu kkubo wakati wagamba nti we yafunira akisidenti ekyokubiri nga kyamugwanika era nga kikulaga kiina layiti bulungi kyali kifaananyi kya misana bwe yali afulumya ebifaananyi bye yagamba nti Boreen Bazaire actually yateeka ku mukutu gwe yateeka ku mukutu ogwa TM sigano mazima nagamba tufiiriddwa omu ku bakozi bannaffe Boreen Bazaire emmotoka yamutomedde n'afiirawo mbulaga yakozesa past tense emmotoka yamutomedde n'afiirawo so si emmotoka emutomedde n'afiirawo naye nga alina ebifaananyi ebyekiro ebya accident naye ebifaananyi ebyo ebyekiro teyalaga nti oba baali bamuweereza biweereze oba ye kennyini nnyini yeyabikuba oba ye yaweereza ekifaananyi ekyo ekyekiro then n'ekifaananyi ekyemisana ekiraga ng'omu ddala nga kiraga nti kiina layiti oba oliawo ekiraga nti omulambo gwali mu ggwanika era n'agamba omulambo guli mulago gye baagututte mu communication ya ddiini oba wa saava yagamba nti baamutomedde ng'adda ewaka ewuwe era nga bw'otunuulira ekifaananyi kye yafulumya nga omulambo gulaga nti guli mu kkubo nga lya ttaka nti baamutomedde dda ewuwe era ekikubo ekyedda ewa Boreen w'abadde abeera kya ttaka oweta n'okuva ku koolaasi n'odda ku ttaka ku kikubo eky'ettaka amawulire ye yagatambuza awo abaana bonna n'abaali bakola ne Boreen ne batandika okuba ng'ate bakubira abantu abalala okubabuulira
Dieni rubo wa sava talina muntu yenna gwe yali akubidde simu ku bantu baakolagana nabo oba be yali akolagana nabo n'abo abaali abakozi ba TMC gano mazima n'ababikira Borini taliyo wadde omuntu omubwati ne kanso oba looya wa kampuni ye gwe yateekawo nga kampuni ye gwe bayita Robert naye teyamukubira kumubikira wabula baba baziika ku lunaku olw'okuziika lwe yamukubira n'amugamba nti Borini yafudde emmotoka yamukubye n'afiirawo naye nga Borini gw'abadde atumewa kanso buli lunaku buli kimu kyonna kyonna kyaba ayagale waalooya Borini yakitambuza ng'olaba attachment eriwo wakati wa kanso Jane ne Borini nga y'amaanyi nti bwe yandibadde afunye obuzibu bwonna be bamu ku bantu abandisoose okutegeera nti Borini afunye obuzibu ABCD ku lunaku olw'essande olwennyini Dini Rubowa Sava yagenda mu ddwaliro e Mulago n'aggyayo omulambo tewali amanyi yaguggyayo atya n'aguggyayo n'aguleeta ku woofiisi wapangisa awantu waali apangisawo wopangisa si waka wuwe wabula we yaguleeta n'akomaawo olumbe ne weebuuza awantu nga tuli waka wuwo ekikugisayo omulambo oguleete awantu w'opangisa nga waliwo ofiisi z'ojjasiti okumaawo olumbe kyekyaki era ku lunaku olw'ekiro saawa zaalinga nnya zaalinga ttaano ez'ekiro poliisi n'ejja mu kifo ekyo naye bye yayogera ne Dini tewali yamanya yamalawo ekiseera kitono nnyo poliisi n'eyabuka n'evaawo n'egenda era obudde buba bukya Dini n'ateeka omulambo mu mmotoka n'aguvuga n'agutwala Embarara ewaabwe wa Borini. Borini mukyala munyankole azaalibwa Mbarara ewaabwe alabagana ne Dini Rubowa Sava nga Dini bamaze omugoba ku BBS Terefayina olw'emivuyo gye baamuzuulamu okulya ssente mu bantu okukola stories ebicupuli n'ebirala ebiringa ebyo ne bamugoba ku BBS naye agenda okujja ku BBS baali bamaze omugoba ku NTV ne ku NBS bwe bamala omugobayo n'ayoka akola kampuni etwala abaana ebweru ne bamukwata ne bamusiba okumala ekiseera olw'okubba abaana ku ssente ng'abalindirimbye nti abatwala bweru bwe bamala okuvayo mu kkomera kwe kukola kampuni ya TMC gano mazima Tazan Media Concepts n'akola kampuni eyo ekola production ekola investigations n'ebirala kaakati wamala okukola kampuni eyo asaba omulimu ku BBS abawenga program ya gano mazima ne bamuwa contract ne bakola contract ne batandika okukola naye kati bamala omugoba ku BBS nga bamaze okulaba emivuyo gye alabagana ne Borini Bazaire batandika okukolagana mu kuggulawo offices za kampuni eyo n'oggula machines eza kampuni eyo Borini Bazaire yateekamu almost 80% ku ssente ezaakola kampuni eyo ya TMC gano mazima yakwata ssente ze mwana muwala nga bw'omanyi nti abanyankole beeyamba bayamba abaana baabwe ne bwabeera nga takumanyi kasitoba nti mwogera olulimi lumu akuyamba bw'omusaba obuyambi Borini Bazaire yakozesa chance eyo bambi n'anoonya obusente n'abukwata sente n'azikwata n'aziwa Dini Rubowa Sava ne bakola kampuni eyo ya TMC gano mazima n'etandika okubeerawo n'etambula Borini Bazaire abadde amanyi buli kyama kyonna ekya Dini Rubowa Sava bwe yamusisinkana yamuggya ku levo ey'okubeera business partner n'amufuula omwagalwa era babadde baagalana era abaddenga mukyala we kubanga
yatuuka n'okumuno bya ewa bawe bawe Boren Bazaire yalina omusajja akola mu security. Simanyi bulungi oba yali mu ISO oba mu CMI naye mu bitongole ebyo ebibiri yalinako ekimu kyalimu kuba yalinanga n'emmundu. Oba Boren yajjanga n'agamba omusajja yankubye n'anzijirayo n'emmundu n'agiteeka okumeza abeera ne pistol. Nze bwe nayogeranga naye bwe twanyumyanga ng'omusajja amukuba nga bw'agamba mpaka Dean Lubowa Savale yamusigulira ddala okuva ew'omusajja era lwe baawukana n'omusajja lwe lunaku Dean Lubowa Savale yasituka n'agenda TZ e Tanzania ne gurupu yonna eya TMC agenda nayo n'omuwala oyo ne bagenda e Mwanza ng'olwagamba nti anoonyereza ku sitoli ya Kasiwuukira nti ye e Mwanza muwala wa Kasiwuukira ne mutabani we gye baagenda ne banona eddagala ne banona n'omusawo eyajja n'aloga mu kutta Kasiwuukira balina kumutegeera nti eddagala baalijja Mwanza n'omusawo baamujja Mwanza n'agenda. Dean Lubowa Savale yagenda n'omuwala oyo naye yaleka tasabye bbaawe nti alina gy'alaga ne bamalayo ennaku eziwera yagenda okomawo nga omusajja ennyumba agitaddeko okufulwa endala. Kyokka bwe baatuuka e Uganda Dean Lubowa Savale n'agenda ejjinja n'asisinkana omukazi omulala ono n'amuleka wano ono agenda okutuuka ewaka ng'ennyumba bagitaddeko okufulwa era bwe yamukubira essimu n'amulagirira n'amukwasa omuntu n'amutwala mu wooteeri emu eri Lungujja eri Mutundwe si Lungujja eri Mutundwe bagiyita Hotel 49 eri awo ku ttaano e Nateete ng'okutta ekidde Mutundwe Hotel 49 we yamusuza okumala ennaku nnya. Dean bwe yamala okukyakala n'omukazi ow'ejjinja n'alyoka akomawo n'asinkana omuwala era n'akola enteekateeka ne ssente ezaapangisa ennyumba mwateeka omuwala oyo baazimuwa buwi mukwano gwe ye yazimuwa n'akwata ssente za myezi esatu ne banoonya ennyumba baaginoonya abantu basatu n'oyo mukwano gwe n'anoonya ennyumba ne baginoonya ne bagiraba n'akwata ssente Boren Bazaire n'agenda n'asasula ennyumba w'abadde abeera. Dean si ye yagisasula mukwano gwe yagisasula mukwano gwe yateeka ssente nyingi mu TMC gano mazima n'asasula amasannyalaze n'asasula amazzi n'asasula ofiisi n'asasula ki n'asasula kamera naye naye baayawukana bubi nnyo nga tebakyalinnya mu kimu lwa nsonga ya ssente. Omuwala oyo abadde amukozesa nnyo nnyo mu ddiiru zonna z'abadde akola bwe yali anyumyako ne mukwano gwe ku muwala oyo Boren lwaki atambula nnyo naye yamugamba nti omuwala ono mukozesanga kyakulwanyisa mukozesanga weponi nti omunyankole yonna wonna w'atuuka bamukkiririzaamu bw'atuuka mu ofiisi yonna asobola bw'ayogera olunyankole obuli kubanga jjukira mu Uganda buli ofiisi ennene eyo ensonga ey'obuvunaanyizibwa erimu banyankole so bw'otuukayo ng'oyogera Oluganda okuwuliriza kiba kitono kati bw'otuukayo ng'oyogera olunyankole buli muntu akuwa mangu attention kubanga gw'osangayo aba munyankole y'ensonga lwaki abadde atambula nnyo n'omuwala oyo. Omuwala oyo talina ddiiru yonna ya Dean kyatamanyi gw'abadde akulembeza mu kutula ddiiru zonna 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 bye yabadde akola okubanga akuba ba MP nti baalya ssente n'ebirala amala emabega n'agenda n'abasaba ssente abadde asindikayo muwala oyo. Omuwala oyo n'amala ye n'akutula ddiiru n'aziggyayo ssente. Omuntu yekka gwe yalemererwa okuba ng'asindikako omuwala oyo yali Bobi Wine. Dean ye yeetuukira wa Bobi Wine n'amugamba byamugamba byonna byonna Bobi Wine n'amugamba tunaalaba talina kikumi wadde kiyamuwa era yempalana gy'amulinako kubanga yagezaako omusindikira omuwala oyo omuwala n'alemererwa okutuuka ku Bobi Wine. Dean ne yeetuukirayo nga munnamawulire naye talina kyeyafuna kuva wa Bobi Wine kuba yali amwagalamu ssente ne zimulema
Bionari yabadda akula abadde akulembeza muwalo yabadde amukozesa nga kanyiibwa nga katego buli diri yonna enkyafu zonna zonna z'abadde akola omuwalo oyo ng'azimanyi era gw'abadde azikozesa gw'abadde akulembeza mukola date gemu zize zonna dini robo wa saba Yesu senabika n'agamba nti omuwala yafudde ng'agenda waka ng'ava ku mulimu oluvannyuma n'akyusa statement n'agamba nti omuwala Bobin yava ku mulimu ku ssaawa ttaano ku lwomukaaga ssaawa ttaano ez'ekiro n'agenda emmengo ku ofiisi eri wali lungujja oyita ku poliisi ekikuba ekikkirira ku poliisi kwennyininnyini awali sauti media eya bugingo nokkirira wansi awo katono nnyo awo waliwo ka round about then wetamu katono nnyo wali ofiisi za TMC gano mazima n'asooka n'agamba yasooka n'agamba nti yafudde emmotoka yamukonye agenda waka mu kikubo kye nga adde waka oluvannyuma n'akyusa statement n'agamba nti yava nti Bobin yava ku mulimu ku ssaawa ttaano ez'ekiro n'agenda emmengo katale okugula ebyokulya nti aba akomawo ng'ali ku boodabooda emmotoka n'ebatomera nti emmotoka yabatomera ng'ebava mu maaso kati aba famire bwe bajja ng'amaze okugyayo omulambo emulago ne bamugamba tutwale ku siini awabadde akisidenti deni yagaana gagamba nti emmotoka yabatomera ng'ebava mu maaso ne bamugamba owa boodabooda ali ludda wa n'abagamba wa boodabooda talina kiyaba ne pikipiki talina kiyaba kyokka ate gwe baali bawese ye n'afiirawo mbulaga kyekyebuuzibwa gwe baali bawese yafiirawo mbulaga naye owa boodabooda yali aweese ng'emmotoka ebavudde mu maaso talina kiyaba ne pikipiki talina kiyaba ekyokubiri omulambo gwa Bobin okusinziira ku kifaananyi kye yafulumya gulaga nga tegwaliko kiwundu kyonna kyonna wadde akawundu akatono bwe kati okugyako okulaga omusaayi mu nnyindo nga guva mu nnyindo Bobin emmotoka bwe yamutomera terina kiwundu kye yamuleetako kyonna jesi musaayi oguva mu nnyindo gwokka kiki ekyagaana ddiini lwe bwasaba okutwala abantu ku siini awali akisidenti kyali ki ekirala omuwala nga emmotoka yamutomera ssaawa ttaano ez'ekiro ku lwomukaaga ddiini amubikka ku ssaawa munaana n'ekitundu ez'emisana enkeera ku sande we yategeerera nti emmotoka emukoonye bw'aba nga yava ku woofiisi n'agenda okugula ebyokulya kubanga omuwala oyo awaako yavangawo n'essaawa omunaana n'essaawa omusanvu talinaako ssaawa z'avaawo ku woofiisi era nga ddiini amuwerekera n'amutwala kitegeeza baali in communication nti bw'aba afunye obuzibu amangu ekiro ekyo ddiini yanditegedde nti omuntu wange afunye obuzibu lwaki ddiini yamubikka nkeera ekirala omuntu n'afuna akisidenti yagamba yafiirawo on spot lwaki teyamubikkirawo ne bw'aba nga tafiiriddewo on spot omuntu bw'aba afunye akisidenti lwakiri oyogera noga bannange mukozi munnaffe afunye akisidenti lwaki teyayogera nga Bobin afunye akisidenti mu kaseera ako kati ebyo byonna byonna abantu bye beebuuza baali mubuuza aba famire nga talina kyanyega era nga talina kyayogera ne bamugamba abatwale ku accident awaagudde accident n'agaana nga tabatwala ekirala omuwala oyo yali lubuto lwa myezi musanvu yagaana omuntu yenna yenna kubanga bano abaana abali ku woofiisi baakozesa yabagaana okubaako kye boogera nti Bobin abadde lubuto kitegeeza nti omuwala bamuziise n'oluki bamuziise n'omwana munda kubanga omuntu ng'alina olubuto lwa myezi musanvu olwo lubuto luba lukulu baba balina omubagamu omwana
niwa muzika yeka tebachi kozecho tewaba da operation ya kule dua era yalabudde abaana aboku office n'abagamba tewaba wayogera tewaba waba kuchanyega njiburi ni abadiru kuto luwachi ya chikwese luwachi teya chogede echila lengiri jiefuzemu bode yomu okuva ku ddwaliro okujana ku office kuva ku office mulambo kugutwala waka amangu mangu ago nga tayagala muntu yenna ekyokubiri tayina muntu yenna gwe yabwikidde oba gwe yagambye ku bantu abamulinga ku lusegere nga boonoga nti kangambe ku mikwano gyange twaliwo nti omuntu wange avuddeko oba omuntu wange afudde talina muntu yenna yenna gwe yagambye era gwe yabuulidde ebibuuzo bikyali bingi ebyebuuzibwa ku nsonga za Bovin n'eddiini Yehova Sava. Ddiini bw'aba talina mukono mu kufa kw'omwana oyo akwate ssente zonna Bovin ze yateeka mu kampuni kale aziwa abantu be kuba omwana oyo yateeka ssente empitirivu mu kampuni eyo ate ng'abaana abali ku woofiisi bagamba nti emabegako awo wonna babadde batandise okugugulana ng'omuwala mubanja ssente ngaamugamba ssente zange nga tezivaayo kubanga bulijjo abadde nga n'omusaala gwennyini tamusasula kuba bwatu ye tasasula nga n'omusaala gwennyini tamusasula n'ezze ze yateekamu tezivaayo tazimuwanga mugamba kimu kino ekintu kyaffe ojja kufunamu kino ekintu kyaffe kati ng'omwana agamba kati njagala okola eryange njagala ssente zange ziveeyo bbanga ki myaka emeka tewali Yusufu nayo wadde ekikumi ku ssente zonna zenateekamu kati kiteeberezebwa okuba nti okubanjibwa omuwala okubanja ssente ze ziyateeka mu kampuni wandibanga oyo waavudde omutawaana bwe kiba nga ddala Deni ali Genuwi akwate ssente omuwala zeyateeka mu kampuni kale aziwe bazadde be oba aziwe abantu be nabo basobole okuganyulwa mu mpuyo z'omwana waabwe bwe kiba bwe kityo ekirala Ddiini alina ekintu kyatandisa actually ye abadde akikola agenda buli muntu abadde akolaganyeeko naye ne baawukana kubanga akitegeera nti oyo omuntu antegedde era mmanyi ategedde abantu benkolagana nabo ayina kansala gwakolagana naye kansala wa nuupu bano bomanyi abeefuula aba nuupu abambala obwambazi obukofiira naye nga mu mutima gwe si wa nuupu kansala oyo wa nuupu wa mu Kampala agenda mu kanso ng'alina kalikooda yalikoodinga amaloboozi g'aba kansala najja n'amuwaga amaloboozi g'azannya ku puroguraamu ze ng'akuba bakansala akuba ba MP amanyi n'okugenda nasinkana ba MP ne batandika okwogera ebyabwe n'abagyamu ebigambo n'abirikoodinga n'abiwa Ddiini omuntu omulala gwamubegera gwakolagana naye ye Honorable Ssebamala oyo yamusinkana almost kumpi buli luvannyuma lw'ennaku nga bbiri n'abaako byinfomation byamuwa ono byajja n'ateekayo kati alina bakansala baakolagana nabo ne ba MP baakolagana nabo abeefuula mbu bannuupu naye ate nga babega bubezi bannaabwe ne bajja ne bamuwa byinfomation ebyo byajja ateekayo era byajja afulumya ne bamutuusa ne ku bantu bajjamu ssente abamuhuuzi n'ebirala ebiringa ebyo kati agenda aloopa abaana buli gwakolaganyeeko naye ne baawukana ng'omaze omuzuula ng'agenda akuloopa nti oli mbega waliwo eyali ddereeva we imagine Jesse ddereeva ng'eye ddereeva wa kampuni wa TMC bamuyita Adam yagenda n'amuteeka n'amuloopayo ku Interpol nti mbega era ayina abantu bakolagana nabo mu ggwanga erya Amerika omusajja oyo musajja wankyukakyuka nnyo era bamukwatako ne bakwatiranga abantu awo abannuupu abeniupi bamukwatakokko ne bamuggalira okumala ennaku nga ziizo oluvannyuma n'avaayo
Adamu yabadde ayagala kutambula. N'agenda okumuwa clearance ya Interpol. Yagenze okutuuka mu Interpol ng'erinnya lye gye liri. Ne bamugamba tosobola kutambula, olina emisango. Erinnya lyo baaliteeka wano, baalireeta, oli mbega. Kati mu kutambula kw'oyagala okutambula, ogenda kukola mirimu gyo. Kyakulwanyisa gavumenti. Ne bamubuulira bulungi nnyo yateeka y'amannya, ogamba oli akumanyi bulungi nnyo. Era mwakolanga mwenna. Kati gwe n'ova ku mulamwa. Yateekayo n'erinnya waliwo omuwala gwe yakolanga naye ku makya. Baali bamuyita Claire. Claire birungi naye yamuteekayo. Actually yaddira programu ze baakolanga kuba baabeerangako babiri ku show. Kati yaddira programu ze baakola n'agenda nga ye ne yeesalamu n'akwata bukiriipu nga bulaga Claire yekka. Nga naggye obukiriipu bwokka bwokka obukuba gavumenti obulaga nti muwagizi wa nkyukakyuka. Bukiriipu bwe yasalaasala n'abuwaayo. Kati naye tasobola kutambula kuva Uganda, tasobola kufuna clearance ya Interpol omuwala oyo. So bwatyo bw'agenda akola abantu. Kiki ekigenda kimuwaapisaayo abantu banne ate nga nebyayogerayo si bituufu? Byabawaayiriza ye byakola okutta ffiica ya banne. Tebakyatambula abantu, tebakyatambula ate nga kati olw'okuba nti Mbega waabwe bamumanyi, abakolera bamuwuliriza, bamuwulira byabagambye babikakasa ne babitwala nti bye bituufu. Kivula abaana babakwata bwagenda n'agamba nti oyo akola bw'ati, beebo abaana be mulaba babuzaawo ne babakwata byonna yabikola. Mulina kye mumanja. Kampuni gye boogeddeko ey'ekifere eyali etwala abaana e Dubai ne mu Middle East, ekifere gye yakola yali esangibwa okuliraana headquarters za FDC. Baagiddukanyanga n'omukyala muyita Hajati, saako n'ekyali gwe bayita Nahulira oba gwe bayita EZD gwe baakolanga naye oba bumuyita Nahulira Samuel, ng'ono yali ava Hibanda. Nenge sawa zino ali mu Mbarara, olwo baakolanga emirimu gy'okufera okutwala abaana e Dubai. Nenge ate abaana bye yatwalanga e Dubai tebaabayingizanga Dubai, olwo batusanga ku kisaawe bo nga babula ku baana bo nga beeyongerayo. Y'oyo mufere munne gwe baakolanga emirimu gy'okufera abaana bwe baatwalanga ku kyeyo. Nenge ate baleka ku bisaawe bo ne baddukayo. Y'oyo kampuni yalinga okungowa akava ku FDC oyigayi gwe baakola naye ne Hajati omulako. Hajati ngejja kuleeta details later. Oyo duba firanga naye mu kampuni gye babagendeko eyatwalanga abaana ki, yatwalanga abaana e Dubai abakomyanga ku kisaawe ne badda. Kati ndoza mbitegedde ebintu ebyo. Kati mukulu Dindo bo wasava nguwoningidde banga ngoloza nsaga njana soka kola muka clarification. Abantu amuwudde message eno mugirabange current naye teri current. No information ono nalina jitereka danyo ng'omusajja ono ziya muwoninga naye nga tawulira nekasitaige nti yara sula nupu ng'ate akozesa abali mu nupu neŋŋamboke zaabika emipiira public ekutegeere nze omanyi kasita mponinga omuntu omulundi ogusoo poninga emirundi gibeere egi esatu nekugamba gundi wesonyiwa ekintu gundi gundi wesonyiwa ekintu gundi gundi wese n'ogaana nzija nenkukuba nenkwabya. Kati mukulu ensi ekutegedde information gy'owulidde abantu bagitegedde watta mwana muwala naye ng'ate n'ensimbi ze tezimuwadde in fact okumanya olumusajja mutemu n'omuziika n'olubuto lwa myezi musanvu ng'ate olubuto lwo era ky'ovulaga nti oganda zijja kusula kubanga oli mentally disturbed oyina ekikulima ekikugoberera. Noto omwana w'abendi buto kubanga yakuteekamu ssente mukole n'ogaano zireeta ate guno osalawo omutte
fete tukola propaganda tukola blackmail tujana information nitujitaya ku meza insini etegera kati ensetegede gwani wakuwa mukaka simu kano tukano mutwala wo depression ngokozese wakare kayihula ni salimo sare ne nkugambo fachi na omukazi nenga towula kati ensi yewuliriddeko wagende wachagula ino musaba sente na kugamba sina citizen kwa kuba sina chechi sina chemanyi kubiyoyogerako yenso ngarwa cholo wanyisa chabu yanga tasola zikuwa bulijjo ano ngaba president ebaga abantu bomunopo nti omuntu yena kastabanga yanyampa ko mumwegendereze abasingo wonje babaga ba information ngamuloza ansaga kato nvubo kabada base ngawe information njaja mbanyambi najitekawo na muulidene we MPC bamala kwako so kubega bakasala ba KCC abafuna information okuba mu KCCA najileta bwati wabadako lebintu bye bwe bulamu bwe nange yakola ku propaganda ne muleka ninge nzukula nga atarumba nupo arumba changa nabaga mu mtu endalumba nupo narumba chagula au tuva obo bibuli chimuntu chile ntuchikubira ku meza jinabaga sagala biteredde nze bintu bisinga okunyumira bya akavuyo nyumira nye bintu bya akavuyo kuboga ati gwo singo kola akavuyo ku internet gwongo njanga tukola akavuyo kali gwo wayagala kunnumba nomba nganzo omuntu president muveko vako no boboga ati yagala change yogera ku nsonga ezirume gwanga mu 7 lwacha tabantu lwacha wamba abantu lwacha economy ko wachi wamba lwachi batabantu ne oria oli aga nago olinga chitengeja toina ogwa mukuru bintu bingi byenkumanyiko atakati eno ndesa kukasama mbiro kono damu ndo yasama atengenda kulete endala atenge vira dala jo tamanyi kana just nkuwade kukasama mbiro kana kuwade ko just kasama munze kasitampo ni gomuluga gundi wegendereze no lemezam ogenda chiwulira kati mutegedde bulungi nyo oyo tumuvuddeko mission ya fenkuru ya kubanja sabasajja kabaka kubanga bana basajja bagala motta nga mission bwe yali nti before nga tebanaleta muhozi baina okujjawo omugenzi waswa kasirye gwanga balina okujjawo sabasajja kabaka baina okujjawo kyagulanyi sentamu waswa kasirye gwanga baamujjawo information bade mujimanyi kati move omuntu wali mu target ya bakati saba sajja kabaka mutegedde bulungi nyo abajukira abadde bazze bangobera target zali za bantu basatu kwaliko omugenzi waswa kasirye gwanga oyine bamaliriza mwamanye mfaye kati sazi no bayina saba sajja kabaka mu ngalo zaabwe ngabayambi wako mayiga chakulanya ddako kati mumu ino kutasa saba sajja kabaka na kutasa Buganda mayiga kubonya Rwanda level kwali yabala katasubula kwenyenya mugumu kubanga those are the qualities of the real Hutu banyarwanda abasiboke Tanzania yakulaga te wali kigenda maso Buganda ye wali ira abaganzizo butamivute bunyenya kubanga achimanyi nti he is protected by the state commission bajitukirize kubanga baagala kukola ki kusanya Uganda bwa watu wala amataka kubanga bajje basoma history kuba bayiti saba sajja kabaka bwafa wa akisoma kono mungabo buli ttaka lyonna libabbye omufuta oza na mulamu ebyapa byonna bya masaza ebya magombola amayumba buli kimu kibatu telizi sende zabafunye nga tezituse mu mugwani kali ya Buganda zonna abera history nchidamu government ya wakati ya badesa sulanga menge badesa sulanga mayiga sedeza upangisa okufambizi bya Buganda ngatijituka mu gwani kali ya Buganda ebintu bya Buganda bisinga obunyi byo namayiga bikola ko transfer nabi wa mu 7 ngatategeza mukama awe a supporting bwo mu kyalo Sara Kagere oyo oyo mwana Peter Mulira si mwana wa Ssekabaka Mutesa a supportingibwa omukyalo oyo eyito Mumbejja Lubuga Agnes Nabalamba Nabaloga
muwala wa Lusimbi Mpanga. A supporting wa mkulu ono, architecture, yoni katende na njini Ebonies. Ono, yavake mvuyo jona, kati one chisingo buzivu, nti, nechizimbe, chiri kula bonito, mechizimbe chala bondacho, unacho nacho na, chiri kulizi ya guwako dangetakari ya Uganda, kati ono yafa na cha kutana chomo, sawra chiri saba sajaka waka hafao, nebi nitu vila vya bie, ono umami, ya gembo agenda kusindika lo, agenda kuno onyeteka mbamfu na ani, ya mkulu tote gana. Tote gana, tuza putuza antuingirio, zemba kala kate, muli manyache muli impa. Kwekuli na umami onechuwala bimare, onekwari, gata kwa David Wasajja, Charles Peter Mayiga, Bale Mugera, Mohos Kanyerugaba, Bagaranga Mufuku Banga, Wachimanyi, Saba Sajja Kabaka kwa Kisomo Kono, muli vurugu yenari ye mengo, teri ya agenda baku baku mkono, baba kubye jaka poti. Baba bakubye jaka poti, teri ya agenda kubaba anja chintu chona, chifa mboganda, kubanga wabaganti, umufu, tawoza na moramu. Uza mchitake debulu njinyo. Kati, ambarageko wano, katono nye chifana nchino mchimanyo. Okumanya kana akasajja kajoga. Iye kenjini ya ita mwoko baza ambogo na ajisanyao. Nevi vini vila vini. Yuneka tuwetogede sawa zino. Ngina kuzumwezi ya vini muendo mwezi guno. Uguwede. Omukulu ni ya wandi kechi wandi. Ngabagi enda kulo ndesa obuchiko wanko baza ambogo. Bwondo kwetu lama university gona. Ngaita. Mwoganda. Kwa wakaita mwengo. Chonte chikirizwa. Nkoba zambo gobe na byabayizi abali masetende kera abironda mu kulovu nanzibwa oba yino okolesa no kuweleza eri obuganda so sigwe kati ola akola structures ze ngabe yalonda basajja aba movement aba masaza na aba magombola nabe emiruka kati nda nkoba zambo ga agenda teka nga structures ze akola abantu bonna bateke wawo yoka kole kyendako ekyo mukitegede baluwa yino mwajira batwaji teka yo agamba yiyo buganda kingdom simanya kulondo bichiko nkoba zambo go kubanga Abe nkoba zembogo abatufu ya wakorachi. Kati mwina cha motamanyi kachiba jukize. Gwengoli musajja Muganda mwakazi Muganda. Ngeroli muweleza. Nga mwoli vako mfamili zari ziweleza kwa Muganda. Dada mwoku kuchitongo ni chukumecha sawa sajja kabako. Ebi afayo bigamba. Emparana vo mwange. E futibizi. E ko obuchai. Mayiga waina kubambo wa. Bwavawa ulida bulungi nyo efutua efutibiz eko nobu chai obutayagala bambo wabwavawa basajja ba kabaka bambo wa Mayiga nga tannafuuka minister alimu mengo omunga atayaya Mayiga kigambibwa nti nja kibaleta ku Sunday Omukulu ono yagenda nakwata mu bintu ebitali bibye nga babivunanyizibwako bambowa iringa luzava danga mubi abambowa bakwata Mayiga ne bamulijja emiguwa ne bamusiba akandu ne mukpe emigo olukoze sengale mpanvu kwata mbitali bibye bibamu kuba Mayiga okuva ku olwo nga alubira kufuka katikkiro asanyewo abambowa we wava entanya chovula ntabambo abaje bakuba ne bomu kubulange mengao omukuba kulya bambo anafa abamu basinga bazeba bakwata bubadia abatomberera makubo nabagobera koddala bajja bagamba muwandika wa manyi story uyu muwandika omwizo ganti rumbu yayogera propaganda muwandika wakati nze series kuno kulika abantu ababibanyi uwizo okwanda rumbu yayemanyi yeka Muzo gambo neyo giza. Abantu babimanyi babo bababulire. Ye mpana na jaina kubambo wa. Yaine ngole mpamvu kuvadda nakwata mbintu bitali bibye abambo wale bamukwata na vumba vumba yamusibe emegwa bamukube emboko bamusiba akandoya. Paka.
wajyo mkungwe unaganti makasajja mwakaleke waluwa na umumbejira ya agenda mwenganga kare bidanti akasajja kano kajja kuba kasiranyi umumbejira ya kakubi mp saba sajja kabaka yatasa katibu munga wilo vya liko kubanga taka no kweka zanga afukana hapa temuna manya so ye mpana na iba kubambo waa bambo kwa tanga ateke ngalore zita ina kubeira neba kuata neba musiga neba kuboye migo maigia wawo wakana vayo vyo gede nungu ya yo gede bichanga no mumbeji ya mokuwe mpi mbaya ya moja bila murubili kubanga eri abantu abake kengele unakuwa kasu wande wanu waka tegele wanda kasaji ya kachamu ichifana cho mumbeji ya china chuanike yo kubanga kono sichavine simu nazii wayu wanda mumbeji ya mokuwe mpi kawaka yaja yenyini yenyini umutana gamba mwanyi naze gusinze mwanage akasaji ya kareke ngativa manyiti wola mpili era no mumbeje da sura kutula wali mayiga doko wali doko ja kumiko tacha jana kumikoroja saba sanja kabaka kubaka sobole muwo butwa kuva mu butaka sanja kabbi kati atende mukama wako John Katende oli gwembalaze ekimwalanye nokubobuganda kitawo yali musoloza nga wa musoro na basereza omusoro sekabaka motesa na aganti buli muntu yena nyigira mu chikola kyo kubbo musoro mu kwate bagenda okunonya omusajja amusta mu office ambuza te simbi ziri udanga yebuza bagenda okukira mu ngupale nge sente mwezirizi ya bezo musoro nga amukwata bamutwala muteka mu komera tata wakatende nga afira yo oyo John Katende wa hobby katina gamba ne we kiriba dinja kusula obuganda nibwo ali mwana amutesa nja mubonya wanya kati chakola zo mu kitegete ono echamu kubye migo kuwala nyabambo wa ngalo mpamvu Katende ekiwanya mbuganda kubanga kitoya yini ngalo mpamvu okujonga mwine kila chimwaga lapisinkale ku lokutano ku open roof mubanje saba sajja kabaka paka nga avuddeyo tiba muntu akutisa tisa ogwange guwedde mukama ba 10 atakumi la mpera Sister Rose Michael limo ansa mu okuluku unyajiwandi kawo wansi bwujulizi. Ee bwujulizo bwanda buli chimbwe chitu chimanyu. Atoni bwana anti nkule empolo yokatende ya sindikano ba mbega. Nina information nyingi nyeje na motisa. Nzo jikuba ku internet yensire kwate ne kwato omuliro lwakuba mu watch tiwa ni musajja mukuru miyaka jimugenzeeko. Mpaka eno yokaneka standa na kawo bulungi. Nizo jimba kumeza ni sini eti kubanga na isi musimu temu mwadde mwumanyi ya Katende yoka waluwe ndala nyingi nyo mwumuli na izabani na kabutu ziwe beakula mwela ma